E Butambala nga tuvuddeyo yo poliisi ekutte omukazi ng'emulanga kuleka abaana be mu nnyumba nga kigambibwa nti ono abadde aleka mu nnyumba n'agenda okucakala. Kino kiwaliriza bamuliraanwa we batyo ne basitukiramu ne bagenda ku poliisi gy'evudde n'ejja n'emukwata. Bino byonna bibadde Kasangati. Abaana abatenkana wadde emyaka etaano oba kkumi n'obaleka mu nnyumba n'ogenda kubbaala ku nyomwe. Juliet Nalujja nga mpangisa ku kyalo Namavundu ekisangibwa mu Town Council ye Kasangati mu Wakiso District yakwatiddwa poliisi oluvannyuma lw'abaliraanwa be gy'abadde asula okwekubira enduulu eri abakuumaddembe okubayamba ku mukyalo ono olw'okususa okuleka abaana mu nnyumba n'agenda n'apebya n'abasajja abalala. Omukyalo oyo mugayaavu nnyo kuba ogusula emirundi ogusoose. Akikola eddala enfunda ezibira ng'aleka abaana mu nnyumba n'agenda n'asula mu bitongole. Otusula ku tebuuki abaana bakaaba aleka abasibidde mu nnyumba. Tetwewuunyiza omuwala omuto bw'atyo. Abaana babiri bonna mabujji n'abaleka mu nnyumba n'agenda. Ono abadde aleka abaana babiri mu nju ng'omukulu wa myaka ebiri gyokka ng'omulala wa myezi esatu gyokka. Yasuzeewo? Ali mu nju? Nakola ki? Atetedde munno. Asatudde munnange. Kale. Juliet bw'akwatiddwa aganya okubako ky'ayogera ku nsonga ezimuvunaanibwa. Bo abantu ababaddewo bavumiriddwa ekikola ky'omukyalo ono ne bagamba nti bba taata w'abaana bano Collins Mukamuzi akolera safaali naye ng'afuba nnyo okulekawo obuyambi nga wabula omukyalo ono buli lwalaba bbanga agenze ng'adda mu kulya amayirungi n'okunywa omwenge n'okwepeya n'abasajja abalala olwo abaana n'abeerabira. Akozesa buli kyakunywa kyonna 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 kye tubadde tetumanyi. N'aleka nga abaana abaggalidde mu nnyumba ye agenze. Abaana ne bakabiriranga bannayiba bannayiba paka leero ekirobo kyasusse. Ngamba nti embeera yakusikiriza n'ogenda n'okula kubba n'onywa omwenge. Embeera ki efaanagana bw'etyo? Okusingira ddala ndaba kiviira ddala ku baana. Bwe bamanyi nti wawasa omukyala twala obuvunaanyizibwa. Banga bambi otunuulira omukyala waasula. Twaleka abaana be. Mu butuufu nga n'omuwala bambi naye oba kwe kukemebwa okwo okwamuleetedde ebyo. Ebiseera ebisinga obungi kisinziira mukazi kigoba owasiza. Naye kitwewuunyisa nnyo okuwasa abakazi nga mwasooka mu laavu ne mukomekereza ate nga mutandise kulaba nti temukyalina gye musobola okwezimba. Steven Kaiso ow'ebyokwerinda ku kyalo kino annyonnyodde bw'ati ku nsonga z'omukyalo ono. Kule nasooka okujja omukyala samusangawo kati mba eggulo ndi ewaka nkomyewo tugenda kwebaka ne wajjira muliraanwa omu Emma n'aŋŋamba nti n'omukyala yazzeemu ekintu ky'okuleka abaana mu nnyumba. Nasitukiddemu ne nzijja okutuukaano ng'era ddala abaana bali mu miranga bakaaba bakaaba nnyo. Ne nsooka ne nkubira osi. Atwala poliisi e Namavundu Rashid Bikwasiroha ategeezezza ng'omukyala ono bw'agenda okuvunaanibwa. Ernest Chaze yakusakidde eggulire lino Crab KDTV1.